Galaxy FM zinanze Dennis Maiga ko sajero muita program bajita square pass mutabwe ajero tuogere kutumya bana fene ya Arsenal tutusoke tumya bana fya Chelsea Chelsea wera kwena bachaziza team ya bana fya Spurs Spurs game ya kuyasemba yo bakuba team ya Man City go za libili kuwerere Spurs na bote bachali bana funye sangi zino ndo za baya kwera abantu ala each couple bagena kwera bachali team ya Chelsea Mourinho agena kwera nga wori abantu nga team ya Arsenal ziko kumpia ya Chelsea ndo za ntu wori au ajimanyi actually no mtende si Frank Lampard yali muzanyiwe ne Frank Lampard yali muzanyiwe nga jo chike game eno gojira ba egwera wa Spurs ku form je baliko Chelsea na eri ku form ya chamazima Spurs bwana ya bakose bulungi Spurs bali ku form epitili and tetuli nako ilabila nti wevali top of the table points za wabili so vila nti game nzibu nyo Mourinho aina chiliche tuwali tu subila season ye wedde nti tuwali tu agala tulage oba achari oli Mourinho gwetuwali tu manye fena ku Inter Milan ku Porto ne chisela chiali ku Chelsea ne Madrid nga bulijia agenda wangula so ku Spurs jola wanti egezeza kwa ku improving of course Hyung Song Min ateba across all cylinders, Hurricane wali, Gareth Bale yatandiso yingira mu kifaananyi, abazanya abona Hojbjerg yazanya bulungi mpira gwasembayo. So olaba nti team at least ayina core gyasobola okuzimbirako okubeera nti afuna results andi. Olaba kumpi season bwe yatandika wonna, team ya Spurs ebadde egezezaako okuzanya obulungi. Nga bagenda mpira gwa Chelsea, osuubira nti Mourinho gino gye mpira gyasinga okuwangula nti empira gw'ogamba nti muzibu nnyo w'empira eminene Mourinho ajjayo obukodyo bwonna okulaba nti aguwangula of course agenda ku lutindo tegujja kubeera mpira mangu nnyo Chelsea nayo tujogeddeko wano nti ebadde ekola bulungi naye tulina tunulira ki areas wa team zonna wezisobola okubeera nga ziyimirira okuwangula omupiira guno team ya Spurs njogeddeko nti olugoba lwabwe lutebi lubadde lukola bulungi Hyung Song Min mwogeddeko abadde ateba bulungi mu budde buno top scorer mu league then bwetunuulira Hurricane of course naye todoubting ability ye okubeera nga ateba n'emipiira gino eminene asobola okubeera nga yesula n'akuwangulira omupiira then oyina Hojbjerg mu makati g'ekisaawe eno mubaka naye eyimiridde bulungi bayekidaya bazanya bulungi banda webali so osuubira nti ttiimu eyimiridde bulungi but to me noza wao wasobola okuwangulira omupiira guno lugoba lwabwe olulutebi Chelsea I think noza is a collective effort tukyogeddeko nti defense yawe yabadde batawanyamuko probably bali abatebi bagezezaako okubeera nga babeyiga cause ttiimu abasingamu bapya ttiimu vana nkyogeddeko nti atams ofeedingam ttiimu oyina Hakim Ziyech naye ayingidde mu ttiimu abadde azanya bulungi ngolo kwante wakati abadde azanya bulungi so to me it's about anasinza olugobo olutebi olunabeera sharp ku lunaku yajjo tekinga omupiira guno okay atuwe kutumya banaffe eya Arsenal bagenda kukola bakyaza ttiimu ya banaffe eya Wolves ku lunaku jaba lunaku lwanja Arsenal enda kujja mu game lunaku lwanja atenda Nicolas Pepe Nicolas Pepe ali suspended mu game munajika nti afuna red card ku game yabwe yasemba bazinya ttiimu ya banaffe ya Leeds yakuba omuntu omutwe kata amutte mukulu Nicolas Pepe atagenda kubeera ng'azanya game eno so tebamuyina kusaidia banaffe eri emanyiddwa nga eya Wolves gayi waabwe kapitaani waabwe amanyiddwa nga Connor Kowadi agenda kubeera ng'akombawo mu game eno najika nti yabadde agenda amasomo kubeera ng'atazanya Adam aina mwensonga ya istalizimu. Joel, timu ya Arsenal bagenda kwenda bazanya timu ya banafu ya Wolves. Wolves watogeza kwa walimsie timu ndio hizo gawanti nyangu nye jenka ni dao. Arsenal ngeri waka. Tuchogede kwa nti Wolves season yeno probably tiba kuwachi liye chifana nchewa ina season ya wede. Of course wawa jamu Diego Jota na agenda kutimu ya Liverpool. But otunulia ntira wazanyi bali ya wamu kwa abo. Kwa bali wa single sivira kolu kwa wabacha aliwo. Rahul Jimenez achaliwo and on any good day asobola okujja n'akuhatinga abazanyi abalala Podence wali kulaga nti muzanyi mulungi probably tanava fittinga mu bulungi but he's a good player asobola okujja n'akolera ku lunaku ku ttiimu nga Arsenal ereka ebibanga asobola okujja n'abahatinga omuzanyi Adama Traore wali asobola okubaddusaamu then ttiimu ya Arsenal ndowooza kiri kye twogeddeko nti abateebi baabwe baino okwongera okubeera mu koshap tukyogeddeko nti Aubameyang Lacazette Banketia n'abazanyi abalala bonna abagenda mu maaso bawiriyani nabo baino okweyongera muko okubeera sharp tukyogeddeko nti omupiira gwa Leeds gwa 0-0 nga tebatebe of course baali bafunyemu red card probably ne bazanya defensive game but ne game ya Aston Villa
baba kuba hands down olokuba nti Aston Villa mpira yakuteeka ku interest nebeera nga tebawa amabanga gonna kubeera nga basobola okuzannya obulungi. So to me Arsenal ate tayina ogenda mpira guno nga tunulidde ku lugobo olutebi ki tebasobola okukola nga bahati nga tiimu ya Wolves ogyogeddeko nti Coada akomawo is one of the key players mu defensi yaabwe azannya bulungi Roman Saiss wali and woba toyina bazannyi bagenda kukola kiri extraordinary kubeera nga banlocking a defensi ya tiimu ya Wolves probably over oyina olugendo olunene nnyo. So to me tiimu ya Arsenal erina kubeera nga yeeyongeramu kukola nnyo especially going forward mu defense balinga abateereddemu Gabriel Mahrez wali abazannyi ba Rob Holding we bali David Luiz yakomyewo oluvannyuma lwa abiri okubeera nti mukazi we yazaala Kieran Tierney wali Bellerin wali but to me awali contest wonna is wali genda mu maaso. Okay, atugeneko kwa wali mugwanga ila Spain, timu ya Barcelona, wakina kwenda batunga timu ya wana pia Osasuna. Barcelona game ya wabia simba yu klabia Atletico Madrid ya wako mpira. Yes, ya wako mpira. 1-0. Ya wako 1-0. Weekend ya simba yu. Na yu chibana wako wala wako wabia mjisuzo nieno wali mugwanga ila Spain. Wahine vizu mbitalibi mu. Wakina kwenda batunga mu game eno, wakina batunga timu ya wana pia ya Osasuna. Mutende siya koma, nchicha hizo kwenda kwenda timu ya wana pia Barcelona. Chisoka, chikusha vina defense ya we. Ino kwenda nga nanyo mtu hizo kwenda partner English wali mu defense club ya Barcelona ya Luara and baada kuwa out for neck up any shot of defenders it was really shot on defenders by the way nti I think Umtiti olaba ne Busquets na Yolus bamuskas kamukao but to me echama zima bali na defense crisis abazanya abasinga tebaliwo and nokubeera nti si ya Barcelona defender je twali tumanyi of course over time ndoza climax bajituka kandi kibere I think inevitable kubira nti omuntu otuka waguru inokufalling yolaba nti kumpi fori yabwe tuse abazanya abasinga abawadde core ya team bagenze bakulirira Messi te agenda mu game ya sema ya Champions League te agenda kubira nene na Kiev so subira nti kumpira guno refresh ajja kuba akomiyeo Atletico Madrid of course yo tujimanyi nti kasite kusooka yo probably gwiche singa guba muzibu nnyo andi obafuna goal yo probably neba making a sure ndo mpira baguwangula but team ya Barcelona ebadde inconsistent throughout the season walaba nti ne mpira ejimu gye balina okuwangula probably ebadde tebajiwangula so it's a matter of kubeera nti omutendesi Koeman ajja mpira guno n'agezaako okwesunula of course Osasuna eyinza okuba ntegenda kuwa kigezo ky'amaanyi nnyo osobola okujja n'okuwangula but after this woba osisinkanye resistance ey'amaanyi oba opponent asingako Osasuna amaanyi kiki osobola okukola nze wewali context yange ku timu ya Barcelona oyogedde ku Atletico Madrid bagenda kucharja timu ya Valencia nabo balina tayawe mpozi one game ya Barcelona ya Sociedad bagenda kwenda batuka ne Villarreal yao But it's a good game olaba nti contest ya manyi and osubira nti Sociedad nze ndabange inako age yes Unai Emery awadde akoze omulimu mulungi kuva weyegata ku timu eno but I think Real Sociedad to me ndabanga esobola okugenda neegujjayo omupiira ogwo then guli ogwa Valencia Valencia kuva bajjamu Rodrigo n'agenda ku timu ya Leeds olaba nti bakyanoonyeza omuzannyi oyo akola ki abeera abafunira amagoolo naye olaba nti bakyabulidde omuzannyi oyo akikola so to me Valencia tuogere ku timu ya banaffe ya Juventus wali weyitale mseri bakyalide timu ya banaffe ya Benevento of course Cristiano Ronaldo wakajali omanya kicyo yina okubeera nga osuubira yaolaba nga azabateebera goli zitalizimu Juventus naba kulanga naye ekola bulungi wali mseri season yeno wotunde ku tebu yalwanga busasawula mu tebu kyamuliwaggulu timu nga sasawula okubeera nga Juventus okulu ku tebu
achiba che unisa muti mu limba ku stadium. No, it's just a matter of time. Of course, Ronaldo kasa yali kavalinga nava mu COVID, ndo yakomye urungi. Alvaro Morata, yes, aina chiri yeah. Chogamanti, kumpi golo atiba nyinyi na inga za offside. Bade bazanya team ya bana fya ya Ludogorets, okubake e Bulgaria. Olabanga kazi ni kavatasi ni mudeshkeshi na mwibiri. Yakwiguri ya bade nungi nyo. Yes, ndi options nyinyi zokulonda uza aina and subira anti wewe ina Morata nga wali ina diabale naku zino simutegeera bulungi nyo bato ina bakwada do we ade na ade muno bufune po diabala mola nga weta ali nabo nesi la diabalo olibwe twagala anti before Ronaldo kuje diabala team kumpi kwa yali etambulira na yola anti era muna ko mzenyo abo mwako season ye wid yes anti ada uza but to me Ronaldo waba wali oina Morata wali nabo zenya bala we bali nsubira anti team ya Juventus asaina what takes opera ngegena kujia result ona kolaleta. Okay, tukede ku game ya manyi Napoli bagena kwela abatunkane Roma. Na game ya labanga ya manyi yitale wede yelanti Napoli baje kujanga bali mukwela abakungu bagira omusigya bakuya kaka pia Diego Maradona ne chikobo kya kya sibyo kwela izinga batu ale cha league. Na Diego Maradona agena masomo kwela nga chiba wangulira labanga ne tai ya manyi nyo wali mugwanga ya Italy. Era nchogede konti probably chija forcing a team ya nabazanyi. Abana Napoli okubera anti maybe they win it for Maradona in the moment nga Maradona yakafa and game ya mweyali yedda ko nga muzanya na Roma osubira anti bajja kwepushinga okulaba nga bajja result so osubira bajja chikola for that sake yeah amulege tufa ngaga mabasunda batapa kitiziga nyizo okula basala ku sala ja haja abakozi bayo na ekina maso mu kwanga obuli abusima lunji ne juu kati mesa chaga nyoka ya senga contract team chama timi wana fe ya Barcelona ninga yevo vumozi chali wanti kano umtende si Pep Guardiola kaya zizi ndaga ano kutimi ya Man City probably wajamenya banka wagende wa mujie yo wago chaga gide mune check singi de mroka nuru mwe taga ngo ninga taga kili zago kilsi zendo uza gundi ya soko option ya soko inaku wago ya timi ya Man City chiga ni matigadila kasa inzi nagane pati mesi natanava kuwela nga sa ini ato jukila nye nyamu kao na kanga muko njaga agenda njaga agenda hizo kuwela nga chamblamu mai politics wa wali mbasino kuwela hizo kuwela nga mbletro kuwela nga chamblamu mpuzi nga juru inaka tatekika netu hizo kutuwa kuwela nga tusi kuwela tulekele zo mwuzi za Galaxy FM wameko chako lechila la Those are kuwela anti game gear ya Vipers of course about this tebali hiyo but fedujia kuwela yutu jetu bagambi ngiri gira tambu demu yona jori yomuagizu wa Vipers wakili ile waka masika bagambi inzo kuwela ku social media platforms za wakba inzo jistreaming so mulindirewe na watu yedi kwa TV na hile kwa plan ya gani yes wena wako yedi mjajira wena watu yedi iku tujia kujia wanu tuwaweza usine ngiri gira tambu demu tuwe watu useko vyo na ye mbagaliza weekend mwazi ni katika tuna kubagaliza ne nsero joba tukubi Egypt ya nsero by the way mu Afrobasket Afrobasketball ya Tanzania mu Egypt of course game ya fiyaso se watu wangu day Egypt ya tukubi na hindo za difference ya wade nyomu fourth quarter and ndo za wama nye nsero fourth quarter ya single mada mbisa hili ngachama nyachwa ze mu game nga wazimi wa fababidi wafunye mwa uvune kusawo semba yo ikongo so vila andi probably neu kugena mkampu eno yono labi viva day kutimu, timu taina sende Fezeka sase nyo jina soka sigara lina kusemiza ACS Aina sende Yazi funye Aika walozi ya funye Wala jia ikasiza ACS Of course eventually ya mazena traveling Na ye Nukube anti squad tuwagi inanga waza nyawa mtebali imu Of course Steven Omoni itali imu Inao za nyinga Ya chitele da ya kawari itali ingi da Wana hapo mao Steven Omoni But in the nose Acha ina cha ufari inge Muligi Kozi neku national team Then Brandon Davis, of course, I know about me to Barcelona, Chazania, by Bazania, Abazania, Balabo, Nati Valley, also. Olabanga team to against any Tawira, and any Tawira, and against the Navigi Tizani, or take it. At any Tawira in Ninia Tawara, Valuari, Tragala Kumi, Navavi, Navidi Barwa, the Trasgaza Kumi, and any basketball theater rotations as a year. Yes, rotations, and Baden Dogarapon in Kuanoga, Brand Kawaya, and Yamanti knows a chassis to hurting and Botunia teams. Katinga Egypt. Nti yu ya wade ni rotation inge skola. Actually, wade kupointi chenda mumu samuze wa atevi. Atan, baga kubienga wava kubenji. Aroya ngama nti, point guard wa Egypt, hawa big man wa Uganda. So, unawa nti, webaso ma the first five. Nti options ziri kubenji, ziba antono nyo rotation, ogeno zikola anga
ekiva ku benchi tekimala bulungi nnyo so ndoza wecha watu affecting them na ye kuluna ko lwale tuzanya timu ya Morocco sawa 10 nemu then nona ko lwencha tumalizenga tuzanya timu ya Cape Verde na ye ndoza okujukiza akaba uliza anti just in the first segment wali round yeyo kubili endala and simanyi oba banajitegekera wa in most cases wezime rege ti rusi Rwanda kati Rwanda Rwanda inaku zino inakare ne tegere yafe akola lena baba yafe bajigoba tina tijere simula na we bazanyira mbeba zawa wande ground mbeba zawa wande ko nakolwa lero abande batuuliriza amwe bale nnyo kubiranga mtu wadde amatu nokubiranga mtu uuliriza mbagaliza weekend nnungi abanange mwekume kirwadde kya COVID kikyaliyo mask gireke ekonga kweri then sanitizing every time ofuna chance katonda abankumi